ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شلون انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا أبده ورسوله يا ايها الذين امنوا تقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم

tumwanjagiraso okusasira nemirembe kumubaka muhammadin salalla alai wasallama oyo gwe yatutumira nga kyakusasira er ebitonde byonna tumwanjagira okusasira nemirembe ebyo bibunira edala abantu benyumbaye ne basahaba be nabonaabamugoberere okutusa dala ulunau lwensonga tumwanjagira atutasa omubi sitaani kuba tetulina buwonero okujjako nga yekyini allah subana wataala atutasiza omubi ono omubi ono atutawanya omuby ono atutawanye ekigenzeekewa tumuwanjagira allahu subaanahu wataala amututaase tusobola okutuuka mu maaso ge nga musiimu gyetuli tumwanjagira atugabirire okuba nti tukola emirimu emirungi era tumuwanjagira atugabirire okuba nti nno twewalira ddala ebyonoono ebyo ebimunyiiza batuba alla balungi abakkiriza musomo gwaffe gwe twateekako omutwe ogugamba nti okusoma edduwa zabafu bidaa omutwe ogwe twagulemezaako lwakigendererwa era tutambudde nagwo okumala akaseera tulabiddemu ebintu bingi nga tusoma mukitabo kyaffe ekyamukadde waffe fadilatu sheekh abi abdillah muhammad bunu said raslani hafidzah llah kitabo kino yakiteekako omutw ogugamba nti hokomokera ati el quran lil mouta enamula yokusoma quran ngaogisomera abafu mumusomo guno tulabiddemu ebintu bingi nga bwengambye twalaba ebigambo byabamanyi oluvanyuma wa sheikhe okunyonnyola nokulaga obujulizi kubiki byetukolerewo omufu ebimugasa nabaani abakkirizibwa okubikola then yatandika okutulaga ebigambo byabamanyi bamufasiruun abakugu mukuvunula kuran bagamba ki kukusoma kuran enu nga tugisomera abafu bwe yamala natuletera banna hadisi baimaamu abakugu mukuvunula hadisi batulaga abaffe ddala kikkirizibwa okusomera omufu kuruan oba nedda obujulizi ne bujgya ngabulaga nti nedda tikikkirizibwa betwavaawo netuyingirira bayimaamu abana bayimamu abana twalaba ebigambo byabwe amathahabu gabayimaamu abana twalaba ebigambo byabakugu mumatahabu ago byonna nga biwunzika biraga nti omufu tetukkirizibwa kumusomera kurankintuk kati sheke nasembiayo ukutulaga banausulu bagamba ci shekhe nasembiayo ukutulaga ulama'ul usuli bagamba ki nagamba nti bashehe bano shehe natugamba nti wa ama ulamaul usuli fa innahum istadallu be amrin akar bana abakugu bannawusuule bo beesembesa ensonga endala ennyo ey'enjawulo ku bigambo byabali abalala nayo yerwa ani nabiyi salla allahu alahi wasallama wahuwa sunnatu tarkiya sunna ya nabbi salla allahu alaihi wasallama eyokuleka sunna eyokuleka sheeke natugama nti wasunnatu anwai sunna zirimua miteko natugamba muteko gusoka sunnatu kauliyya muteko kusoka ye sunne ja nga cigambo canabbi salla llah alahi wasallama wasunnatu fiiliyya sunneyo ye yeyejya nga kikorwa ca nabbi salla alaihi wasallam wasallama sunnatu ikirariyya takriiriya sunna eyokusatu yeyejjya nga nabbi solla allah alahi wasallama ekintu kyakolebwa naakiraba natanyega kigambo kitegereza nti ekyo kifuuse kya muddiini ekyo kifuuse kya muddiini kati naatugamba nti sunna endala nga sunna eno era gagjalirwa nnyo naye yerwa sunnatu tarkiyya ye sunna eyokuleka kati natandika okutunnyonyola mahiya sunnatu tarkiyya sunnaeno ye ruwa natugama nti no hiya el amuru allathi kama dafio life irihi yeyensongejja nga waliwo obwetaavuwa okukola ekintu kino walamu yujadu maaniun yamunau min fiilihi ng'era tiwaliiwo nsonga yonna egaanyisa kukola kintu kino wabaddewo obwetaavu obwokukola ekintu naye nga tiwaliwo kikigaana thumma tarakahu rasulu salla allahu alei wasallama walam yafuaaluhu naye nnabbi saasalam ekintu kino n'akireka n'takikola fatarukuhu sunnatun nabw ekityo nno ekintu kino okukireka yeyebeera enkola yomubaka muhammad sawsalama gwe akirese obeere otukiriza sunayanabi awsalama wafiluh bidatun ati ate bokikola obeera okoze bida amakulubeera oyawukan nolaymbaa muhamad awasalam ati kyeke natuletr ekykulabra kelabaguwedde kmagezi aawaaeera yatulesesya okulabirako ekyeswala ya iidi n'obwetaavu obwaliwo esswala ya iidi tesaalibwa mu muzikiti nabbisaaw salama yakisaaliranga bweru mu kisaawe awamu n'okuba nti nowaabangawo obwetaavu obwokukowoola abantu n'okubategeeza ng'ate tiwaliwo kintu kyonna kiganyisa naye nabbi salaalw saslama teyakikola nabbi salla lla alei wasallama teyakikola tebayaziina wadde okukima wadde okugamba ekigambo en solatu l jamia ebi byonna sheekhe yatuleetera obujulizi ne tubiraba natugamba nti nno ekyo nno fahatha sunnatun tarkiya eyesunna eyokuleka kati seehe atuleetera ensonga endala okutulaga enjawulo wakati wekyokulabirako kiri kyeyatuleetera n'ekyokulabirako kino nakyo kyekirwa يصلي التراويح يصلي التراويح شيخا غانبا قد يوجد الدافع ولو يتفوق كل شيء شنو ويوجد المعني ايضا غانا ولو نيتي غانا فيقف الرسول صلى الله عليه وسلم لوجود المعني نبي صلى الله عليه وسلم asibira ku kirwa yasibira ku kina ekigaana amakulu n'atakikola faidha mantafa almaanihu yawudu l amuru era l asri kati ensonga eneegaana bwetuusa ekiseera neevaawo ensonga eddayo ku kikolo ekikolo kyekirwa liwujuude edafee obwetaavu buno bwabaddewo naye wabaawo ekiremesa kati ekiremesa kino bwe kivaawo theni tuddayo kukikolo agamba nti kaana mawjudan maujudan aala ahdi rasuli sallallahu sala llahu alihi wasallama lijamuwi elmuslimina fi ramadana fi salaati etarawihi Ala imamin wahidin kati agamba nti kumulembegwa nnabbi sala wa laiwsalama waliwo bwetaavu obwokugatta abasiraamu basaale mu mwezi gwa ramadaani solati tarawehe nga bagisaalira emabega wa imaamu omu nga bagisaalira emabega wa imaamu omu noolwekyo obwetaavu bwaliwo addafer maujudun walakina al maanira maujuudun aizan waaliwo bwetaavu abasiraamu baleme kubeera nga basaala buli omu mtafainabuli omungaasalab naye ate wabawe ekigaanisa nga nakyo kyali kizito li anna rasula sala allah alei wasallama lau ala salati el al qiyami fi ramadaana rafuridat kama qala huwa nabbi sala lawasallama aba kulemera kukusaala esswala eno eyeekiro mujamaa muweiaramaan ذا فود اذ كان قال انت ذلك؟ إذا فأنا وولي صحيح البخاري وغيره ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج في ليله من ليالي رمضان النبي صلى الله عليه وسلم محدث من كتاب ojjajisanga nga nabbi sallallahu alaihi wasallama yafuluma ekiro kimu biro bya ramadan fasolla solaata al kiyami fi elmasjidi nasaala essala eyo eyekiro mumuzikiti fa bi salatihi qaumun kati abantu be nabbi sallallahu alaihi wasallama ngatanso okusaala mu muzikiti ne basala naye nabbi salla laiiwsalama tiyabagaana yagenda maaso n'abasaaza wakaraja fi llailati ethaaniya ekiro ekyokubiri era n'agja fazaada aladadu nabbi sala aiw salam we yagja okusaala abantu beeyongerako kuba eggulire ryatambula nti mwategedde ekiro twasadde nee nabbi salla laiwsalam essalayo ekiro mu muzikiti yawoomye esswala yakoze ki essala yawoomye kuba hadiisi zitulaga nti ekiro ekyasooka ybyabasaaza kimu kyakusatu yabasaaza kimu kya kusatu kya kiro ekiro ekyokubiri n'abasaaza kimu kya kubiri kyakiro nebomga ntii ya rasula llah esswala eno ng'ewoomye singa otusaalizza ddala ekiseera kino kyonna mpaka eri ku mmambya nabbi damu n'abaddamu n'abagamba nti aa omuntu bwayimirira neimaamu omuntu bwayimirira neimaamu hatta yansalifa okutuuka lwamara omuntu ona awandiikibwako kutiba lahu tiyamu lailatin awandiikibwako nti ayimiridde ekiro kyonna olaba nah. abantu banyumirwa nolwekyo nabbi saslama bwafuruma ekiro ekyokubiri fazada aladadu abantu beeyongerako obungi wafi ellailati althaalisa daaka bi biahlihi omuzikiti gwajjula akanyigo ne kabeera k'amaanyi bueyaafuluma ekiri ekyokusatu fannaasu yu'ulimu baaduhum baadan anna annabiya sala allahu alhi wasallama yusalli alqiyaama fi elmasjidi fayaatuuna ridwanu allahi alaihim hatta emtala'a almasjidu walaaka biman fihi kati abantu batandika okubuulira bannaabwe nti bannange twasadde nennabbi salla llahalehi wasallama esswale eyekiro mu muzikiti fayatuuna abantu batandika okugja basahaba ridwanu llahi alaihim hatta mtala'a almasjidu mpaka omuzikitirwe gwajjula walaaka biman fiihi akanyugo ne kabera kamaani ebyo nnabi yaliwo mwezi gwa mubide mubire wa wafi lailati rabia muchironne chokuna ekyokuna yakhruji yahuruji elaihim nabbi salla allah wasallama teyafuluma kujja kusaaza basiraamu bano muzikiti gwali gujjudde gukubyeko wavallu julusan hu sala allahu alehi sallama abantu bano baatuula mumuzikiti ne balinda nabbi sallallahu alayhi wa sallama ila an iktaraba adanu lfajiri abantu batula ne balinda mpaka eri kwazina kwa, kwa fajiri fakharaja sallallahu alayhi wa sallama nabbi salla allahu alihi wasalama keyava afuluma nabi saaii asalama bwafuluma waqaala naabagamba ama innahu lam yahfa aalaya makaanukum temulowooza nsaategedde nti amakulu okubeereho kammwe wano nakutegedde bulungi yaani ana aalamu annakum tantadhiruuna fi elmasjidi nategedde nti we muli nnyo munninze ya'ni ana lama ilaykum, makulu, mien, lam akhruju ilaykum mutaammidan amakulu saafulumie kujaje muli nga lam lamu yahfa alayya makanukum nategedde bulungi nti we muli lakinni khashiitu antufuraida alaykum wabula ensonga eyaŋŋanyi okufuluma okujja okubasaaza nalabye nga muyitiridde ekintu kino kibawoomedde nenfuna okutya nti bwe naagenderera nesswala eno esswala eno eyinza okubafuulirwa eyempaka ate nga temujja kugisobola kugituukiriza olaba omubaka muhammadi sallaallahu aleii wasallama bwe yalumirirwa mma eno ddala ddala teyali mutuufu nabbi salla lla alii wasallama teyali mutuufu okugaana ddala ddalolooza nabbi salla aiw salama teyali mutuufu okugaana gwe tunula embeera gyetuwangaaliramu tunula embeera gye tuwangaaliramu ya rabbi awamu n'obulungi obuyitirivu obuli mu sswale eno naye abantu bameka abagja nabbisaasama yakiraba n'gamba abantu bano esala enu tebajja gisobola tunuulira essala ttaano eza farava zitwala eddakiika ennyingi ennyo musanvu omuntu okugisaala esswala emu kale giwa eddakiika kumi katugiwa ennyingi esala eyo muzikity eriko ne imaamu katugiwe ezo nnyingi kale eddakiika kumi zeddakiika ataano allahu subaanahu wataala akusabyeko minimumu makisimumu0minuts ozimuwe ojj oyimirizeewo esswala esswala zino ttaano mpagi mu mpagi z'obuisiraamu bal mpagi yakubiri eddirira shahaada naye tunuulira abantu bwe batafaayo kutuukiriza sswala zino ettaano kati ate kiri kitya kueno essala etwala ovenaawa kyandibadde kitya ekyokuddamu nti omubaka muhammadi salla allahu aleihi wasallama yalaba amazima naalumirirwa n'alumirirwa ekibiina kino annahu bil muminiina ra'uufun rahimu omubakono muhammadi salla llaali wasalama omubako no muhammad salla allahu alehi wasallama kukikwatagana ku bakkiriza afaayo nnyo era alumwa nnyo yatukwatirwa ekisa era yatutaasa kiwanvu hadiisi yeri mukitabo kya bukaari lwenda abiri munnya musirimu lusanvu nkaagamwemu sheekka agamba ethen bwekibanno bwe kityo alrasulu sala allahu alhi wasallama indahu addafiru lijamali elmuslimina ala l igitima'i fi jama'ati fi salaati eltaraawihi waraa imaamin waide nabbi sal allahu alhi wasallama yayina obwetaavu ensonga yaliwo okugatta abasiraamu bano basaalirewamu emabega wa imaamu omu wafaaalahu marratan wa marratan wa marratan fi thalath layalin mutataaliyatin nabbi sala alayhi wasallam wasalama yakikola okulaga obwetaavu obwaliwo yakikola omundi ogusooka wa marratan nakikola ogwokubiri wa marratan naakikola ogwokusatu na fi thalath layalin mubiro bisatu mutataliyatin ebiro ee, bisatu nga bigoberegana walamma kathura al'adadu nabiyyu nnabiyu al alayhi wa sallama an takuna salaatu tarawih farudan ka salaati l isha'i olabye nabbi sallallahu alayhi wa sallama yagenda okulaba nga abantu bayitiridde ngaabantu bayitiridde naafuna okutya nti esswala eno yani, yempaka السورة يتراوح يعني فوري بقى ايه يا السورين يتراوح يعني فوري بقى ايه ينبغى نافن وكتية انت السورين الله يعني فوري ينبغى قبل بسورة عائشة فتكون شديدة على كثير من اصحاب الاعمال وعلى الضعاف وعلى المر الله نبي صلى الله عليه وسلم ng'ensonga eno ejja kubanzito nnyo eriiba noabantu abagenda okubanga bakola emirimu abasaaza bano ejja bakaluubiriza okukwogatta adiyaafi abanafu wa ala almarda n'abalwadde wajja kubeerawo obuzibu noolwekyo wayakuunu hatha al amuru nswarati faridatan mada'atan litakswil kathiri min hadhihi al umma fi mithiri hadhihi al ibaada allati idha furidat alaiha kanat shadida lamma kana al amru kadhalika nabwe bwe kityo nno n'e kibeera nti ensonga eno essala eno bene efuulibwa ya mpaka ejja kubeera nsonga abantu ba umma eno okuba nti nno bagayaalirira okukola ibaada eno olw'okuba nti ebazitowereddwe itha furithati alaiha kaanat shadida lwaki olwokuba nti nno esswalo eno olw'okuba efuuliddwa yampaka abantu ejja kubanga ebakaluubirira kiwanvu esswalo eno ejja kubanga abantu ebakaluubirira kiwanvu noolwekyo lamma kaana alamuru kathalika ensonga bwe yamala okubeera bw'etyo nabbi salallahali wasallama alaba waliwo obwetaavu naye ate waliwo n'ekigaanisa obwetaavu bwe buluwa abantu bano okuba gatta babeera emabega wa imaamu omu olw'obukulu bw'essola ya jamaa tukimanyi bulungi nti essola ya jamaa erina amadaala abiriu ataano biwaaya endala abiriumusanvu geesinga ku ssola gy'osadde mu nfaridan ng'oli bwomu n'olwekyo lamaakaana l amro kahalika ensonga bwe yamala okubeera bwetyo lwaki ebeera bwetyo anti okutya kuno kuzze omubaka muhammad salla allahu alaihi wasallama atutiiriridde okuba nitetugja kusobola emutana rasulu salla allahu alaihi wasallama anel kuruuge olaye nabbisaasamayagana okufuluma lwaki amaze okulaba obuzibu obuzibu buno buzitoye abantu b'ekibiina kye tebajja kubusobola noolwekyo olw'okulumirirwa kw ayina eri abantu b'ekibiina kye na chit. n'agamba nti mm u -hmm. sijja kugenda gye bali owira seka agenda maaso n'agamba lamma intakala nnabiyo sallallahu alayhi wa sallama ila giwaarira rabbihi wajaa abubakarin radia llahu anhu nabbi sallallahu alayhi wa wasallama oluvannyuma lw'okuva wa mu nsi nayolekereeri omurezi we nagenda okumpi wali okulirana omurezi we amakuru okusembera okumpi avudde mu lwokano lwense enu wajaa abubakari shughira ridwanullahi alaihi behuruberedda ono abubakari sidiiki ridwanullahi alaihi yafuulibwa bize noolutalo lw'abo abaali bavudde mu busiraamu wabeketaalimaanie azzaka n'okulwanyisa abo abaalibaganya okuwazzaka wakaana muddatekeraafatihi kaswiratan ridwanullahi aleihi abubakali suddiigi akaseera keekaali katono nnyo obukulembeze bwe bwali bumpi jasiti emyaka ebiri n'emyezi falamu yaltafiti ila lawuda ila haadhihi ssunna olw'obuzibu wabwo bwe yalimu ebintu byali bingi teyasobola kuddamu kutunuulira ssunna eno asobole okujizza obuto anti ekigaanyisa kiweddewo tekyali bubaka bukka n'akamunaake eddagala aa tekyali bubaka bukka noolwekyo kati esswale enu tekyasobola kufuukayampaka noolwekyo tuddayo ku kikolo ekiganyisa kivuddewo obwetaavuwe buli naye olw'obabbizi buno falamu yaltafit ila lawdati ila hadhihi ssunna allati mtanaa anha arrasulu salla allahu alei wasallama teyasobola kuddayo okutunuulira sunna eno nabbi salla allahu alehi wasallama gye yali avuddeko okugiteeka ya mu nkola olwoobuzibu bwe yali alengedde khawfan an tufrad ala al umma buzibu ki yatya nti nno esala eno ummaye thumma maba abubakarin ila liqai rabbihi subhanahu wata'ala subhanahu wataala oluvannyuma lw'ekiseera kyekitono abubakali yakwata ssafaali n'genda okusinkana omulezi we wajaa umaru radia allahu anhu wadalla fatilatan fi bidaayati khiraafatihi waali wawa ekiseera ekyayitawo ku ntandikwa ya obukulembeze bwe la yajuma'u almusulumina waraa imaami wahidin fi salaati el wa qiyami wayitawo mu bukulembeze bwe nga ta nabakuteeka bantu kusaalira mabega wa imaamu omu amakuru kuyimirizaawo swala eno mu mwezi gwa ramadaan thumma jama'ahum ala imaami wahidin wahuwa obayibuna ibn ridwaan ridwanullahi alaihi tukimanyi bulungi nti ono imaamu waffe ubaibun kab ne atamimu addaari radia llahu anhuma be bali bayimamu baffe bali bakugunya mukusoma kuran olunaku lumunu umarmunu lkhatabu yali atambula ekiro nga bwe yali nga nkolaye eyokukolanga patro okulambula ebyalo byabasiraamu okulaba kyeekigenda mumaaso abantu bali batya abayita ayita nalaba abantu nga bali mu muzikiti buli omu asaara lulwe onayimiridde wanasaara onaaliwali asaara onaaliwali asaara nabateka kuimaamu omu nabateeka kuimaamu omu yono obayibunkaak rathia allahu anhu wathalika baada anzaala almaniro ebyo byaliwo ddi kine ekiganyisa nga kimaze okuvaawo anti omubaka muhammad salla allahu alehi wasallama yagenda nolwekyo kine ekiganyisa kivuddewo kyekirwa wahuwa haufu lfardhiya kwe kuba nti nno nabbi salla llahu alei wasallama yali atya nti esale ene ejja kufuulirwa abantu ey'empaka kati kivuddewo kigenze kivuddewo kigenze omubaka muhammad salla llahu alei wasallama agenze تشاريو تكرجى نروجوا وإذا جاء بعد النبي صلى الله عليه وسلم أحد فأتى بأمر من الأمور فلا يمكن بحال من الأحوال أن يسيرة من السنة إلى الفرد ألا بيه شكل جامع جوف النبي صلى الله عليه وسلم وكفاه oyo yenna abazze n'teekawo kyateekawo be amrin min al umuri ensonga yonna gy'aleese fala yumkinu behaalin min al ahwali mu mbeera yonna ebeebaddewo tekisoboka busobosi an yaswira min assunna ela alfarudi tekisoboka busobosi mbeera eno oba ensonga eno kubanga egenda kuva mu mbeera eya sunna efuulibwa ey'empaka tekisoboka noolwekyo ekigaanisa kyali tekikyaliwo kati umaru bun alhataabi n'azuukusa sunna eyo mubaka muhammadi salla llahu alei wasalama gye yatandika naye n'agiyimiriza olw'okutya kuno kati okutya kugenze tewakyali kitulemesa then obwetaavu bukomyewo obwe bulwa obuokuteeka abasiraamu wansi wa, silamu, wa imamu omu ne basaala swala nga yajamaa yaani idha jaa umaru ridwaanu allahi alaihi wakad ntafa almaniu okujja kwa umaru ku bukulembeze kitegeeza nti ekiremesa kyali kimaze okugenda wahuwa khaufu alfardiya wahuwa haufu alfarudiya خشية أن تفرض على أمة محمد صلى الله عليه وسلم وكتيا وكوانتي سوالين جاكفور ويين فاكا إذ النبي صلى الله عليه وسلم تاريخ ما زوكوا فأعاد الأمر إلى أصله الذي كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومنعه مانع فزاله kati ensonga yali erina okuddayo ku kikolo nga bwe kyali ku mulembe gwa nnabbi sallalah alwasallama naye n'alemesebwa olwaki n'ekiremesa theni n'akivaako esswala eno n'atajiyimirizaawo mujama oluvannyuma lw'okugisaaza abaisiramu ebiro bisatu eby'omudiriŋano fakad aada ilasunnai fajama'a an-nasa ala buni ibn rady lahu anhu umaru bunalkhattaabi yazuukusa sunneeno n'gizaawo nga bwe yalibi fo ngombaka muhammad sallallahu alaihi wasallam tanafu tannafuna kutya kuno bwati abantu naabakuŋaanya n'abateekemabegawoomu ssomy omu imam omu nganayeye yeye buni ibn radi ahu anhu wahuwa aqra'u al umma nga ye yali omusomi wa umma fasolla bilmusilimina salaati alqiyami fi masjidi alrasuli salla llah alaihi wasallama bw'atyo ubayi buni kabu nasaaza abasiramu essola yekiro mu mwezi gwa raballaani mu masijidi yannabbi sallallahu alayhi wa wasallama fi jama'ateh ridwanu llahi alaihi bw'atyo naabasaaza mujamaa okusima kwa allah ku mubeereko nabo bonna abaaliwo mu kuyimirizaawo ensonga eyo ian nawe ekityonno assunnatu tarkiya an yatruka arrasulu sal allahu alaihi wasallama alamalu ma'a wujudi ddafi wa ghiyabi elmanii nabwe ekityo nno sunna ey'okuleka kwekuba nti omubaka muhammadi solla allahu aleihi wasallama yaleka ekintu awamu n'okuba nga waliwo obwetaavu bwakyo waa wariyabe el mani naye nga tiwaliwo okimugaana kukikola nga bworaba bwe twalaba ku kwaziina n'okutegeeza abantu ku lunaku lwaidi awamu n'okuba nga abantu bangi ate bavudde mu kifo ekya bulijja ekimanyiddwa naye nnabbi salla allah alihi wasallama teyateekawo mwazinyi wadde okukima essola awamu n'okuba nga obwetaavu bwaliwo ate nga tiwaliwonakigaana noolwekyo sheyekaagamba nti mu mbeera eyo bwetyo wafi hadhihi el haala yakunu attaruku sunnatan wa yakunu alfairu bid'atanbwky nti mu mbeera eyo eyoekyokulabirako kye twasooka okulaba eky'omuzikiti okuba nti esswalo ejgiddwamu essala ya iidi neetwalibwa mu kisaawe naye nnabbi salla allahu alei wasallama n'atateekawo kwaziina wadde okukima ng'obwetaavu bwaliwo ng'era tewali kiganyisa then naffe tuyina kugoberera nkola ya mubaka muhammadi salla llahu alei wasallama ne tuleka ekyo kyeyaleka kitegeeza nti bwona okikola ojja kuba ozudde mu ddiini so nga ate ku kyokulabirako kino sheeka kyaleesa eky'esswala ya tarawehe obwetaavu bwaliwo obuyimirizaawo esswala eno mujamaa naye ne wabaawo ekigaanyisa nga nakyo kyekirwa khasiyata antufurada ala ummati muhammadin sala llahu alehi wasallama okutya ngaesswale eno ejjakufuulwayapaakati omubaka muhammadi salla allahu aleihi wasallama avuddewo okutya kuno ekiremesa kino kigenze naye kuba tewakyaliwo tteeka lyonna likka esswala enu tekyasobola kufuuka yampaka fala yumkinu be haalin min al ahwal an yaswiira min assunna ela al fardi kyali tekikyasoboka kuba nti esswala eno ejja kufuulibwa ey'empaka lwaki anti akirwako obubaka agenze obubaka buweddewo obubaka bukomye sild alyouma akmaltu lakum diinakum wa atimamtu alaikum nicmati warahiyitu lakum l islaama diina eyo aya kamala byonna olwayiro nzijjuze eddiini yammwe nay mbajjulize ekyengera kino arahiitu lislaama dina naymbasiimir obusiraamu nga yeddiini gyemugenda okutambulirako kalasi biwedde eddiini yejjudde tekyaliyo tteeka ddala pyalijja noolwekyo esswala eno yali tekyasobola kufuulibwa yampaka ensonga lwaki olaba nti omar ben al khataab yagiza ukusa hatta alana tugisaara mujama tusaba allahu subaanahu wataala atuwangaaza emyaka mingi nga tuyimirira ekiro omuwezi gwa ramadaani era atutebese ekiro kya lailat l kadri emirundi mingi baraka llahu fikum wajazaakum llahu khairan nolwekyo baganda bange abalungi abakkiriza ebyokulabirako bino byombi nga sheke bwabireese birungi nnyo okufunamu ekyokuyiga nti okwaziina ku lunaku lwa idi n'okukima esswala nabbi salla llahu alehi wasallama yabireka teyabikola awo muno okuba nga waliwo obwetaavu ng'ate tewali kimugaana kati ate enesswala yagisaaza olw'obwetaavu obwaliwo naye n'agireka olw'obuzibu bwe yalengera na bwe kityo nabbi salla llahu alehi wasallama ku mulembe gwe abantu baafa yafiirwa abaana yafiirwa ab'eŋŋanda jaafaali yafa muganda we yafiirwa mutabani we iburayimu yafiirwa bawala be bombi abaffe nabbi sall lla alei wasallama ye yakkirwangako kuru'aani era ye yali asinga okumanya obukulu bwa kuru'ani eno okugisoma era ye yatuyigiriza okugisomera abalamu nga balwadde kitegeeza nti obwetaavu bwaliwo obusoma kuru'aani eno n'obulungi obulimu naye era tiwaaliwo kimugaana naye tekyajjira mu ebyo ebyamuweebwanga ebintu ebyokukolebwa mu ddiini eno n'olwekyo teyakikola n'olwekyo ggereka kufuutuka eri kubiteeka mu magezi go mangi kutuuka kukuŋŋaanya bantu tugenda kusomera mufu tugenda kusomera mufu yaasini n'ali faatiha n'egy emifuuyo gyonna oyo gasiya yenna gwe bakola nga bakuŋŋaanye laukaana fiihi khayran la sabakuuna eraihi singa ensonga ezo zaali muaka lungi abalongoofu abaakulembera bye bandi tusoose n'olwekyo nabbi salla allahu alehi wasallama byonna twabiraba bwe yafiirwa nga yakolanga atya noolwekyo gwayagala okutuuka mu maaso ga allahu subhanahu wataala nga musiimu gy'oli gwayagala okunywa ku luzzirwa nabbi salla llahu alehi wasallama toyagala kubeera mu abo be bajja okuyisaawo nga bababembooko babatwala nabbi sallallahu alei wasallama atuuke okulajana ummati ummati bamugambe nti nno bano baakyusa oluvannyuma lw'okuvaawo baakyusa ebintu mu ddiini imaagini y okuba nti ggwe'oli mu abo nabbi salla llahu alei wasallama baagenda ogamba nti sohkan sokan kibi kigwanawala mutwale mutwale noolwekyo gw' atayagala kubeera mu abo era eyeesunga okunywa ku luzirwa nnabbi salla allahu alei wasalama va ku kuzuula mu ddiini edduwa zabafute ziriiyo edduwa z'abafute ziriiyo va kubi n'eby'omusajja ono omwonoonefu kaliisa byaliko abuza abantu towuliriza ddayawuliriza emisomo gino ddayoowuliriza emisomo gya seeka kakande gye yasomesa egikwatagana ku dduwa z'abafu obujulizi tubulaze obwa buli kika abaffe kaliisa ye mugezi nnyo okusinga abasajja bano be tusomako eddiini abasajja nga bati nkuuzi ba bitabo abasajja bayivu bajgamba nti mwe mwasomawa bana basajja bayivu ono nnyini kitabo kye tusoma dokituuru diguli yaamateeka ga ddiini ya shariya so siddiguli yeemakerere eya confulikiti cireyasioni nedda ye yennyini yeewaako obujulizi nti ye yasoma konfulikiti creyationi era obuvuyi obubunaabukoze subhaana allah mudduwa alla leka kubeera buzibwa buzibwa olw'abasajja abo batudde awo bakuŋŋaanye mbo basomera bafudduwa babasomera kur aani ebyo tebiriko ndagirira okuva ku mubaka muhammadi salla llahu aleihi wasallama tebiriiyo banna nga obujulizi tubulaze okuva mu buli nsonda yayirimu mubanna tafusiiri mubanna hadiisi mubayimaamu abana aba usulu batulaze ne batunyonnyola sunnatu tarkiya kyekki kwe kuleka ekyo kyonna nnabbi salla allahu alehi wasallama kyeyaleka nga tiyakikola awamu n'okuba nga tewaliiwo kyali kimugaana kukikola era olabye nti esswala eno ya tarawih olw'okuba nti no obwetaavu bw'aliwo ate nga waliwo n'okutya nti eyinza okufuuliwa ey'empaka nnabbi n'agireka okutya kuno bwe kwavaawo esswala yaddamu esswala yaddamu era tugisaala baraka llahu fikum wa jazaakum llahu khairan noolwekyoabadu allah balungi abakkiriza nziramu okukuba omulanga eri abawali mu baffe bamaseeka muva eyo oyo kalisa yali mbisa egguusi nga baamubadda ku mutwe naye kati olwokuba tewakyaliwa nyega tewali amugambako kyova alaba nti afunze ennamu be ate naeyo tivi naye tujja gisabira allahu subhanahu wataala agiremesa okuba nti neesaasaanye obwonoonefu tujja gikolera kampeyini abasiraamu tugibagobeko biizini llah allah ajja tukwatirako kuba eyimirizaawo nnyo obwonoonefu noolwekyo nkuba omulanga be wali mumuva eyo mutaasao abaddu ba allah mulwanirire eddiini ya allah kibakakatako era mugenda kubuuzibwa allahu subanahu wataala yabasitula amadaala n'abagabirira ku yirimu ye n'olwekyo mutaase abaddu ba allah mulwanirire eddiini ya allah baulama ussu bajonoona bakowola abantu nga babazeeryeomuliro man ajabahum ilaiha kahafuuhu fiiha bano baulama ussu ala abuwabu jahannamu bali ku miryango gy'omuliro bakowoola abantu oyo yenna abaanukula kadafuuhu fiiha bamusuulayo noolwekyo mubakubira omulwanga abawalimu muva eyo mubeere abasaale okuzziayo ebigambo bya kaliisa ennaku zino yeefudde ebbere gye afunze ennamube avuma ajerega ebigambo bya allahu subhana huwa taala n'ebigambo by'omubaka muhammadi sall allahu alehi wasallama amala gabizanyiramu tayina ky'afaayo subhaana subhanallah saba so allah subana wataala atutaasa nammwe abayizi mbakubira omulanga muva eyo temuwuliriza temumuwa biseera ebyokusoma bingi wangi w'oyinza okugenda n'osoma eddiini so si ku kaliisa agaba butwa nolwekyo baddu ala abalungi abakkiriza mbakubira omulanga manya wawa ogja eddiiniyo weesigwa oba nedda eno nzikiriza bannange eno nzikiriza ogenda mu kinnya kikyo kaliisi agenda mu kike n'olwekyo ggwe kolerera ekinnya kyo nze ŋŋenda mu kyange naawe ogenda mu kikyo bwe muba nga mukyayagala omuwuliriza kale mumusabe obujulizi ku ebyo by'ayogera atuleetere abamanyi atuleetere abamanyi baasomako wabula akozesa bukyayi yakyawa obusalafu n'abasomesa obusalafu nga bwolaabweyakyawa sheeke muhammad buni abdulwahabu kuba sikiwa nti na ebitabo bye abisoma era amanyikyo ekirimu kuba singa abadde abisoma tiyandigambye nti nno sheek muhammad buni abdulwahabu mubi nnyo yatta abasiraamu bangi n'akaafuwa za ono n'akaafuwazaoli nga ne bayimaamu abaana abatwaliddemu tosobola kwogera kigambo ekyo ng'osoma bitabu bya Sheikh muhammad buni abdulwahabu n'akamunaake eddagala wabula bamukyawa bukyayi lwaki anti abakwata awaluma abakwata awaluma waafumitira ddala yensonga lwaki wamukyawa musomesa wange muawiia hafizahu llah yannyumiza nti waliwo omusajja bw'ola bakaliisa oyo ng'akyawa sheike muhammad bn abdul wahabu stabonle naye olunaku lumu baamukola akakodyo ne baddira ekitabo kye kitaabu tawhid ne bakigjako eddiba ne bamuwa ti sheike nsomako mu kitabo ekyo otubuulire kiri kitya n'akisoma n'akimalako n'abagamba nti yina ekitabo kiyitirivu ani muwandiisi waakyo baamusekeera ne bamugamba olabye okyawa omuntu stabonle ekyo kitaba otawhidi sheek muhammad buni abdulwahabu kyekyo keyawandiika nolwekyo badu ba alah bulungi abakkiriza tufeeyo nnyo okumanya wawe tujja eddiini yaffe baraka llahu fikum wa jazaakum llahu khairan banjagira allah subhaana wa taala atutaase enkweza sitaani era atutaase abantu abafaananako bwe batyo okuba nti batubuza okutujja kumulamwa

وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته